Tambuza video etuke ku buli omu. Tuusa obubaka ku munnaali eyo mu kyalo n'ow'omu kibuga ne mukwano gwo akuliraanye n'akuli ewala. W'olondedde w'olwanira. Owulira olugendo lwa protest vote omukulembeze alwogeddeko bw'ati. Kati mutandika okukyuzinga battleground saawa zino kuba opportunity yeweri wokasuulidde bw'oteeka ensasadde eyo nayo point mbadde njagala nnyo ebeere very clear, ladies and gentlemen. Baganda baffe nga ddala oli mu nsonga zino wajja kulwanyisa mulabe wo Museveni. Njagala mukitegeere nti Museveni eva tubadde nga tuzinira ku ngoma ze. Kati saawa zino twasazeewo naffe tumukubire ku ngoma zine. Twasazeewo tuzinireko ku zaffe. Point eriwo eri bweti. Tubadde nga tugenda mu muzannyo gwe nga yakyuzinga ani awangula, yakyuzinga ani alondeddwa, yakyuzinga ani gwalangirira. Ompuliriza newankubadde akalulu kabadde nga kabaawo nga bannayuganda mukakuba. Naye eva kibadde nga Museveni yasalawo ekiri oba ekigenda okuva mu kalulu. Ate era bwe kigenda okuba ne mu kalulu akaddako agenda kukola katemba yenna okugezaako okukola byazzenga akola emabega. Mpuliriza saawa zino ffe nga bannayuganda tulina okukola ki okustrategizinga overcominga enkola ya Museveni mu election, kubanga Museveni si yatuwa akalulu. Ffe bannayuganda ffe tukola ki constitution yaffe yekatuwa. Ate omukulembeze w'eggwanga Uganda alina kubeera ng'alondeddwa bannayuganda. Mpuliriza olw'okuba twakitegeera nti ensi yaffe empambe. Museveni azzenga atusuulira emisanvu egy'okuteekawo embeera okwekalakasa okulaga obutali bumativu eri gavumenti ye. Tuzzenga twekalakasa mu nneekalakasa ey'enjawulo. Bannayuganda bazzenga balaga obutali bumativu naye nga Museveni yabufunamu. Jjukira luno olutalo tetulina kukulembeza nnyo busungu, tulina kukulembeza nnyo bwongo na kwagala ggwanga lyaffe. Kubanga omulabe gwe tulwanyisa newankubadde ebigendererwa bye bya kisiru nnyo akozesa bwongo okubituukiriza. Mpuliriza munnayuganda, tugenda mu kye bayita protest vote. Akalulu ak'okwerwanirira, ak'okwerangirira. Ompuliriza protest vote nga tuli ready okulwanirira oyo gwe tukyuzinze oba tuli ready okulwanirira akalulu kaffe. Luli eri Museveni abadde nga atubba akalulu. Ne tuva mu kalulu nga tugamba Besigye bamubbye, gundi bamubbye. Ne twerabira nti omulabe bwabba ababbye ffe. Nti ffe tugenda obonaabona oggula sukaali ow'ebbeeyi ne sabbuuni. Yeffe tugenda osomesa abaana babulwe emirimu. Oba okitegeera yeffe tugenda mu malwaliro nga tewaliyo ddagala. Okategedde? Kati eva kikakata ku ffe. So oli gwe tulonda oba ompuliriza ffe tulina okuteekawo empenda zonna okulaba nga tugondeza oyo gwe tulonze, okulaba ng'atuukiriza ebimulondesezza. Mpuliriza olutalo luno tugenda kujjako nakyemalira. Omukulembeze yenna ajja mu nsonga zino atugamba nti ayagala kwesimbawo alina okuba nga posita ye ekifaananyi ekisinga obunene kya mukulembeze waffe oba nga byenkanankana. Okiwulira? Ku posita ye kulina okubeerako kye bayita protest vote. Munnayuganda ekyo kijja tuyamba okubunyisa enjiri eyo mu byalo byabwe okuva ku mutendera gwonna, kansala, LC, owulira, palamenti. Oba mpuliriza? Yes, njagala tukikole okuzuukusa bannayuganda abeebase okubalaga biki ebigenda mu maaso na ngeri ki ey'obikola ki okubyovakaminga. Twagala kwejja mu buwambe. Okategedde? Tugenda mu protest vote. Gwe wenna nga wajja mu nsonga zino nga ddala kituufu wajja kugoba Museveni. Ke kaseera oteekewo embeera tubeere mu kino ffenna. Together we can. Respect.